Buchanga ate waberawo ekiwamba bantu n'okutulugunya abanna Uganda ate mwatu kyaddaaki ke kaseera ekibiina ekya National Unity Platform nakyo kinyige gavumenti ya Gen. Yoweri Tibuhabura Museveni entwingiri era nga essaawa zino mwatu mawulire genkuleetedde ate waliwo obuzibu kyaddaaki abannoopu bavuddeyo ne balabula gavumenti ne bagigamba nti bwetalekerawo ebikolwa byetandise okukola ebyokuwamba banna Uganda ate mwatu yandye yongerera ddala okusalako buli abajiwa obuyambi ku PROJOURN media ate mwatu mba nyingiddewo okubanga ate nkutuusaako update zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda nga bulijjo nagamba video osookanga n'ogilikinga then waba omaze nga tonna subscribinga ate no subscribinga n'onyigana akade okusobola okubanga ate amawulire gonna tosubwako yadde nerimu. Yes, Dubai, Qatar, Jordan, Saudi Arabia, Bahrain, bagamba mwe bali kubanga ate ku mukutu kwemuli. Yes, omutwe gugamba donors to cut aid. Nope rallies donors to cut aid over gross rights violation by National Resistance Movement government. Yes, chadachi, aba National Unity Platform, oba aba nope, bavuddeyo ne balabula Gen. Yoweri Tibuhabura Museveni ne government ya NRM. Ne bagigamba nti bino byonna ebyokutyoboola eddembe ly'obuntu byonna bazze babikola nga nope eringa etalina kyekola olw'ensonga nti ebadde esimba amakanda naddala eri outside country over European countries. Nebavayo, nebalabula, nebagamba nti byonna Gen. Museveni abikole na yefe chetugendo gezako okulwana ennyo kwe kugezako making a sure nti buli buyambi bweba wa government yeno tugenda kuba tubusalako. Tutia tugenda tekawo embeera naddala bantu bano abaleta obuyambi mu ggwanga erya Uganda batandike okusalako obuyambi bweba wa government olw'ensonga nti twakizudde amazima matufu nga obuyambi buno ne wababa babulese ate tebulina we buyambira muntu wa wansi okujjako abantu ababale abali mu government. Nope yeyongeredde ddala mwatu okuteekawo embeera negamba ekiwamba abantu ekyazzeemu ekyo kigenda leetera ddala obuzibu kubanga emabegakaawo bakawamba abaana ba Nope abasoba mu mukaaga drone nga zaabasazeeko bonna ne batwalibwa ate ng'essaawa zino teri amanyije bali era mu mbeera eyo kyaddaaki omukulu Bobiwine naye ne yeyongera okulabula nti ajja sigala atalaga amawanga paka nga buli kantu konna obaka aid konna Tibuhabura akamuwa omusimbi mpaka nga akasazeeko. Kyekyo essaawa zino strategy Nope kwetambulira ku suffocating buli source of income Gen. Museveni gy'afuna bagenda kuba bagisalako tebalina magye tebalina mundu nti bagenda kumulwanyisa naye ate bo bagenda yita mweye enkola ate nga ne Gen. Museveni gye yayitangamu edda ng'agezaako okulwanyisa obote. So Nope bwetyo bwerabudde negamba government ekole buli ekisoboka erekeraawo okutyoboola eddembe ly'obuntu ategezeeko okutunuulira ennyo okuwa bannansi obuyambi ewe bannansi priority. Kale ku PROJOURN media tukuwa updates eziba zeetooloola eggwanga erya Uganda era nga tugamba subscribinga onyige n'akademu atu ate tusobola okuba nga ate tweyongerayo.